mutulage nabbi Muhammadﷺ ng'akomolebwa mutulage yamukomola bandage nabbi MuhammadSAW ng'akomolebwa bankomole. Alhamdulillah thumma salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tukwaniriza nate ku Daawa TV Uganda olutimbe egegede nga tugenda kwanukula omusajja afuuse ekizibu ku social media, omusumba Pastor Bujingo nga ndi wamu ne Sheikh Shahidi nga nsaba abampeere ku salamu. Abebitiibwa abalabi ba Daawa TV Uganda kansooke n'okubalamusa n'ekiramuso ekisinga byonna ekyatuweebwa Mukama Katonda eky'emirembe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Omusajja ono social media ndowooza yamunyumira nnyo kamala obukamazi, engeri gy'afuna zi likes ne zi comments. Kyova olaba alumbagana nnyo buli kiramu, obusiraamu abulumbye ebbanga ddene, naye katusomese endiga ze. Yasabye obujulizi nga Nabbi Muhammad akomolebwa. Yasabye ekiyitibwa obujulizi, ayagala bujulizi. Yagamba tiwali bujulizi ng'akomolebwa. Yaliko ku nkuŋŋaana ezimu mu kibuga awo ne basaba abasiraamu obujulizi nga tebabulina. Naye oli wa mukisa nti olunaku olwaleero ogenda kubulaba. Naam Sheikh. Neyanziza mukadde wange Sheikh olw'omukisa guno omulungi okubeera nga tuyambako ku bannaffe oba oliawo abatuuka ebyokwogera nga bibaweddeko ne badda eri obusiraamu. Kuba mbasiraba nsonga lwaki omuntu abeera mu kkanisa ng'ali mu saaviisi ensonga ya Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ate neefuuka topiki mu kkanisa. Teyakomolebwa ni yamukomola, obwino yabula. Sirowooza nti yandibadde ensonga mu kkanisa. Naye era ffe ng'obusiraamu bwe butusomesa ffe tetujja kujolonga, tetujja kuvuluga, because we have rules of engagement. Bw'oba osomye mu Qur'an sura 16 ya 125 tubuulira nti bwe mutuuse okwogerezeganya n'abantu bwe batyo mwogere nabo mu bulungi. Kati amawidhatu agali hasana tetwetaaga kuvuma muntu, kusoma busomi bwino eyisebo. Obujulizi bwo tubulina kubanga omusajja agamba abatiza lwa nsonga Yesu yabatizibwa ate naye kennyini n'abatiza. Kaakati temuyinza mugamba kukomola oba kusiraamuka nga tewali bujulizi nga Nabbi Muhammad akomolebwa, kubanga Allah tawulira ssaala ya muntu nga si mukomole. Ensonga y'okukomolebwa kwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam obwino waali seeka bwino waali nga bwe yamusabye kituufu yakomolebwa ye ani yamukomola waali. Era ndowooza omuntu yenna nga mukkiriza ye yandisoose n'alaba mu nzikiriza ye mu ddiini ye yeegamba ki kukomola, then n'alyoka akola ki ajja eno. Naye bw'osanga ewe wennyini bw'osomako mu Luka 2:21 mukantandikira eyo ku sayidi ye Luka 2:21 ng'emugamba nti ennaku 8 bwe zaawera Yesu Kristo gwakkiriza gwagoberera nga yakomolebwa ku lunaku olw'omunaana. Kigamba kyewuunyisa okubanga Yesu we yakomolebwa n'agaana yokomola, ate munayagala akomole nga Nabbi Muhammad obujulizi bumaze okulabika nga yakomolebwa. Tekuba kubuzaabuza ndiga, okwo kuba kubuzaabuza, era naye aba akimanyi nti abuzaabuza ayina byagala okukola ki okuyisaawo. Kubanga bw'osoma Matayo 11:29 Yesu yagamba mwetike ekikoligo kyange muyigire ku nze. Teyabagamba kuyigira ku Nabbi Muhammad, yabagamba kuyigira ku ye. Bye yakola nabo bakole ki babikole, byabayigiriza bakole ki babikole. Naye kati baba yabagamba ye yakomolebwa nga nnaku 8 lwaki tebakola ekyo ye kye yakola gwe bagoberera gwe bakkiriza. Yatuuka n'obagamba nti nakola omulimu gumu nammwe mwenna mwewonya. Yesu Musa kyeyava abawo okukomola si kubanga kwa Musa wabula kwa bajjajja. Ne ku Ssabbiiti mukomolenga omuntu bw'akomolebwa ku Ssabbiiti amateeka ga Mukama galimenga okusoba.
munsungu walira okubanga nafuula omuntu omulamu ku Sabbiiti Yokaana 7:21. Omulembe guno kyewuunyisa okuba nti ne science discoveries zonna ne advantages oba merits oba ebirungi ebiri mu kukomola omuntu omuyivu gwe tutwala nti muyivu mukulembeze w'abantu okuyimirira mu nkuyanja y'abantu n'agamba nze sikomolebwanga era sijja kukomolebwa mpaka bwino ng'akoze eki naye ng'ate eno gavumenti yagifuula policy buli musajja kola ki akomolebwe olaba weema tenti nga bazitadde mu tawuni buli mu nsonda omusajja yingira bakomole bwereere olw'obulungi obuli mu ki okukomola kati ekyo kyokka kyandibadde kimumalira nga teyeetaaga kwetooloola ate seeka bw'osomako mu bikola bye batume 15 olunyiri olusooka egamba teri muntu ayinza kuba mulokole okuggyako nga yakomolwa wanje esebo 15 emu bw'otakomolwa ebyokweyita omulokole biveeko eyo vasa ati yunga nkulu buli eyayita omulokole oliriza ekyawandiikibwa kino alina kukomolebwa tosobola kubeera mulokole nga toli mukomole esebo wagadde katusomera bikola by'abatume 15 layini esooka seeka eyo y'omukkiriza ngisome awo abantu ne bava e Buyudaaya ne bayigiriza abooluganda nti bwe mutaakomolebwenga ng'empisa ya Musa bweri temuyinza kulokoka kati olunyiriri luno yandibadde alusomera abagoberezi be mu kanisa nti abaffe bikola by'abatume 15 emwe tugamba bwe tubanga tuli bakulokoka tulina kukomolebwa buli ali wano mu tenti nga si mukomole si mulokole tenti nga bagitaddewo dda wali gavumenti abasawo bazze dda free of charge oyingira buyinzi ne bakukomola n'ogenda ewaka olyoka obeera omulokole olyoka olokoke era n'omusumba mwennyini yeeyita bweyisi si mulokole kuba yakakasiza nti takomolwanga naye ng'ekyawandiikibwa kigamba bw'obanga oli wakulokoka osooka kutayirira Allahu Akbar ate si ekyo kyokka bw'ogenda mu lubereberye 34 layini ya 8 paka 24 ekulaga nti omusajja atali mukomole okuva edda nedda tebamuwanga mukazi era kasita bakuzuulanga nga toli mukomole bakuggyako omukazi tokkirizibwa mu nsomesa ya Bayibuli okuwasa nga toli mukomole kyova olaba n'abatali bakomole ku njigiriza ya Bayibuli tebagenda kuyingira ekibuga ekitukuvu tebagenda kuyingira mu Sayuuni tebagenda kuyingira mu bwakabaka bwa Katonda abatali bakomole okukomolanga kukulu nnyo mu Bayibuli Isaaya 5:2 olunyiri olusooka teri alinnya mu bwakabaka bwa Katonda nga si mukomole 5:2 layini esooka egamba bweti mukkirize nyisome kubanga bwino yo nange nsusseeko zuukuka yambala amaanyi go ggwe Sayuuni yambala ebyambalo byo eby'obuyonjo ggwe Yerusaalemi ekibuga ekitukuvu kubanga okuva leero temukyayingiramu mu ggwe nate atali mukomole n'atali mulongoofu omala kukomolebwa noba ng'olongooseddwa okuyingira ekibuga Sayuuni ekigenda okukka nga kitangaalijja ku lunaku olw'enkomerero teri akirinnyamu nga si mukomole musumba olinda ky'okukomola ebyo tebabisomesa ebyo tebabyogera nako oyo bwino tebamutunula namu bw'ogenda mu luberebere 17:9 Katonda we yaweera Ibulayimu ekiragiro ky'okukomola na buli musajja yena aliddawo oluvannyuma lwe abeere ng'akomolwa ebyo baabivaako anoonya kya nabbi Muhammadi lwaki ajereegerere akakkanye alowoozese bali abali wali nti nabbi teyakola ki teyakomolebwa era bwino takola ki taliyo so nga ate yandisoose kutunga Bayibuli yemugamba ki ekyo yakivaako naye ffe tujja muyamba kubanga obusiraamu bwino akola ki bwino waali bwino yakaladda ate eddiini y'obusiraamu etukuutira kusoma si bintu byakukkiriza bukkiriza n'otambula n'okola ki n'ogenda era seeka nja kukusaba tugende ku bitabo bino ebitabo weebiri ebitabo byo ndaba library namba ebitabo tugenda bisoma waliwo ekitabo kino Ar-Rahiqul Makhtum ekya Mubarak Furi
tujja genda ku peegi ya 7 tuwulire bwino Nabi Muhammad SAW yakomola era ani yamukomola bwe kibanga bwino waali omusumba tumulinda akole ki akomole feke nyini tujja mutayirira ku bwerere peegi ya 7 paragraph eyo esembayo ku peegi awo seeka gyoba otusomera ولما ولدته أمه أرسلت إلى جده عبد المطلب yo heading egamba ki المولد okuzaalibwa kwa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam و40 عاما قبل النبوة. kakati tulabe bwe yamala okuzaalibwa ki ekyaddako tusomere paragraph yaffe ولما ولدته أمه maama wa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bwe yamala okumuzaala أرسلت إلى جده عبد المطلب n'atumya eri jjajja wa Nabi Muhammad ayitibwa Abdul Muttalib تبشره بحفيدة amuwe amawulire amalungi ag'okuzaalibwa kw'omuzzukulu فجاء مستبشرا omusajja ono jjajjaawe Abdul Muttalib bwe yagafuna amawulire n'akomawo nadda ewaka najja mustabshiran nga yena akamwenyumwenyu kamujjudde essanyu limujjudde ery'okuzaalibwa kw'omuzzukulu ودخل به الكعبة n'akwata omwana ono n'amutwala n'ayingira naye mu Kaaba ennyumba entukuvu ودعا الله وشكر له n'asaba Allah era ne yeebaza Allah olw'okuzaalibwa kw'omuzzukulu واختار له n'amulondera اسم محمد erinnya Muhammadi وهذا الاسم era erinnya lino Muhammadi لم يكن معروفا في العرب lyali terimanyiddwa lyali si lyatiikirivu mu Bawarabu وختنه wangi وختنه n'amutayirira يوم السابعة ku lunaku olw'omusanvu كما كان العرب يفعلون nga bwe yali enkola y'abasajja Abawarabu الله أكبر Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam agende mu kitabo ekiyitibwa الرحيق المختوم ekya Mubaraka Furi ku peegi 71 bino mulide Abdul Muttalib jjajjaawe ye yamutayirira ku lunaku olw'omusanvu era n'amuwa erinnya Muhammadi fenno tulina omukisa nti neyamutayirira tumumanyi naye yatayirira Yesu amumanyi ebyo tebabimanyi ate seeka ekyo kitabo kimu kandeeta ekyokubiri Allahu akbar omusumba mutuule musome ebitabo ono Siratu Rasul ebyafaayo bya nabbi eya Dr. Mustafa Muradi peegi 88 peegi 88 awasookerawo peegi ogulu heading egamba ki ikhbaru ekibuuzo ekiri awo yahudu njagala kibuuzo bilailati maulidihi hal khutina hal khutina nabiyyu sallallahu alayhi wasallam abaffe Dr. Mustafa Muradi bwe yali awandiika ekitabo kye Siratu Rasul ku peegi e88 yateekawo subheading hal khutina Rasul sallallahu alayhi wasallam abaffe omubaka Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yakomolwa kyekibuuzo kya muganda waffe n'abalala bangi abaagala okumanya kituufu yakomolwa oba nedda tugamba ki wawarada anna Abdul Muttalib obwino yajja nti Abdul Muttalib khatana an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yawm as-sabi'a yakomola yatayirira Nabi Muhammad ku lunaku olw'omusanvu Allahu akbar Abdul Muttalib yakomola Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku lunaku olw'omusanvu wasana lahu muaddiba wasammahu Muhammadan n'ateekateeka ekijjulo maduba emmere abantu ne bajja ne balya wasammahu Muhammad n'amuwa n'erinnya Muhammad Allahu akbar Abdul Muttalib ye yamukomola Siratu Rasuli Dr. Mustafa Muradi
Allahu akbar. Ekyo tekikomaawo. Mbadde mmanyi omukomekereza. Katwongereko. Tomutte busiseeka. Kino kya luzungu. Obwedda tusoma Luwarabu abantu bayinza okugamba nti abo bali ku katemba waabwe. When the moon split, a biography of Prophet Muhammad compiled by Safiur Rahman Mubarak Furi, page eya 21 kuliko heading ki omutwe gugamba ki? Muhammad is born. Muhammad is born. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azaliddwa. Bwe yazaalibwa ki ekyaddirira? Tusomere paati awo. Believing his grandson would grow up to be highly praised. Jjajja w'omwana ono ng'amaze okumulaba n'obubonero bw'azaaliddwa nabwo, n'alaba nti omwana ono ajja kuba wa kitiibwa, ajja kuba wa njawulo, ajja kuba wa nkizo. Abdul Muttalib named him Muhammad. Abdul Muttalib jjajjaawe n'amutuuma erinnya Muhammadi, which means eritegeeza he who is praised. Oyo ow'ekitiibwa, oyo gwe basuuta. In keeping with Arab tradition, nga bweri enkola ey'Abawarabu, he then shaved the boy's head n'asala enviiri z'omwana and circumcised him on the 7th day. Ako kaddemu. And circumcised him on the 7th day. Era n'amutayirira n'amukomola ku lunaku olw'omusanvu. Oluzungu olwolidde. Ebyo byonna bitabo. Tusomye ebitabo bimeka? Bisatu. Byonna byogera ani yakomola, lunaku ki, myaka gyali emeka, myezi gyali emeka, ennaku zaali mmeka. Jjajjaawe Abdul Muttalib yamukomola Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga mwana muto wa nnaku 7. Ate mwatu bwe twogera ebyo abantu abamu balooza nti biyinza okuba nga bikoma ku oyo yekka. Obusiraamu diini ngazi. Waliwo ekitabo kino Fiqhul Ibadat bi adillatiha fil Islami ekya Hasani Muhammadi Ayub. Wogenda ku peegi eye-19. Peegi 19 wandiika nange. Etulaga omusomo gukwata ku kutayirira. Tayiri obusiraamu bujoogerako ki? Okukomola Nabbi sallallahu alayhi wasallam yabusomesa nga agamba kikukomola. Yorere tumulabye amaze okukomola naye yasomesa ki kati kukomola. Kubanga omuntu ayinza okulooza nti kale mubuleese naye bukoma ku ye, kikoma ku ye yekka. Naye ye yasomesa nga agamba ki? Tusome hadithi eno. Soma hadithi eyo. An Abi Hurayra radiyallahu anhu qala, oyo sahaba yitibwa Abi Hurayra atugamba, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, omubaka wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yasomesa yayigiriza nga agamba, khamsun min alfitra, ebintu 5 bya mu bubumbwa. Soma ekyokubiri. Omukkiriza tayawukana nabyo. Tayawukana nabyo. Ebintu ebi 5 eyo nsomesa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ekyokubiri agamba ki? Al-istihdad. Point eyokubiri. Eyo yesooka then eyokubiri. Wal khitan. Eyo yennyini okukomola. Point ziri 5 nefe olw'obudde ne point gye tuliko tuli ku ki? Kutayiri. Era mu hadithi eyo empanvu erimu ezo ensonga 5. Ensonga ey'okubiri agamba wal khitanu. Era omuntu yenna nga musiraamu nga mukkiriza tayawukana na tayiri, alina okubeera ng'akola ki? Ng'akomolwa. Eyo nsomesa ya Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Genda ku peegi eya 21. Wano wenyini awo tubadde 19 kati genda ku 21. Essebo wansi awo waliwo subheading ki? Hukumul khitan. Hukumul khitanu. Abaffe obusiraamu bulamula butya? Ekyo kitabo kiyita Fiqhul Ibadati bi adillatiha fil Islam ekya Hasani Muhammadi Ayub. Page 19 woba otandikira. Awo neyogera kukomola. Obusiraamu bwogera ki ku kukomola? Kati wanetubuuza hukumu obusiraamu ennamula y'okukomola eri ki? Waliwo ebigambo bingi ebinnyonnyolwawo. Genda ku peegi 23.
ngende ku 23 waliwo hadithi 2 ezisookera ddala awo ozimpe. hadithi 2:23 وبحديث أبي هريرة حديث أبي هريرة رضي الله عنه الله مسيمه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم يسوم سال يجريزا ناغامبا من أسلم omuntu yenna kasita asiramuka kati nga nabbi nga muganda waffe omusumba bujingo oba omuntu yenna bwasiramuka man aslama omuntu yenna kasita ayingira eddiini y'obusiraamu kasita agamba nti ashhadu an la ilaha illa allah falyakhtatanu omuntu oyo alina kukomolebwa omuntu oyo alina kutayirira omuntu oyo alina kukomola eyo nsomesa ya nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam mpa hadithi ey'okubiri eri awo hadithi eno egamba al-khitanu sunna fi rijal awo al-khitanu okukomola okutayirira sunna eno sunna ya nabbi sallallahu alayhi wasallam fi rijali abasajja bayina kukomolebwa sunna ya nabbi sunna kwe kukola nabbi kyakola kyeyakola kubanga nabbi yakomola nawe bw'okomola oba okoze sunna ya nabbi sallallahu alayhi wasallam ebyo nabbi sallallahu alayhi wasallam yabisomesa yabituyigiriza nti buli musajja alina kukomolebwa bannasayansi bakazuula jjo wano obulungi obuli mu tayiri naye yabituyigiriza dda emirembe n'emirembe myaka 14 emabega obukulu obuli mu tayiri. United Nations yakakizuula wano, World Health Organization yakakiraba, Minister of Health Uganda bakabiraba. Kwe kuteekawo tenti ezo weema zoolaba naye nabbi sallallahu alayhi wasallam yabisomesa dda yakomola nayigiriza buli musajja akomolebwe buli ayingira obusiraamu era bujingo bwasiramuka kati tayiri seekeyo tuveeyo tetulina budde. Tumwebaza okuba nti yatutakudde n'atutankula kubanga atuwadde omukisa okumufuula olubaawo abantu basome. Waliwo ne kino the concise presentation of the fiqh of the Sunnah and the noble book echa Dr. Abdul Azim Al-Badawi ku page ejja kuba ya 3 yo egamba chi cho kigamba chi kukutayiri 3 circumcision is obligatory with respect to both men and women. The Prophet said to a man who embraced Islam, the Prophet said to a man who embraced Islam, Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba omusajja eyali ayingidde obusiraamu, cut off the hairs, genda osaleko enviirizo, genda omweka enviirizo, of the time of unbelief and get circumcised. Zobadde nazo nga tonnasiramuka and get circumcised. Era otayirirwe. Nabbi sallallahu alayhi wasallam agamba omusajja ono nti genda osaleko enviiri era genda bakutayirire, genda bakukomole. Eyo nsomesa nabbi sallallahu alayhi wasallam mwenyine yakikola era nakitusomesa nakitukuutira mu mwaka kiraba wano mwaka kitegeera wano nti tayiri erimu obulungi naye nabbi yabisomesa dde ebyo singa mumukkiriza ne mugoberera enjigiriza ye singa ensi eri bulungi singa tetulina wasiwasi kirira. Ibn Abbas stated that Ibn Abbas yagamba nti 7 are sunnah acts, ebintu 7 bya sunna, for the 7th day of the child's life, omwana nga awezeze ennaku 7, naming the child, omwana okumuwa erinnya, circumcision, n'okumutayirira. Ibn Abbas atutegeeza nti nabbi sallallahu alayhi wasallam yagaola ki yasomesa nti ebintu bino omwana bw'azaalibwa naweze ennaku 7 kikulu nnyo kola ki nga mu bintu ebyo circumcision okukomola kirira ngende maaso. Although each of these Abu Hurairah narrated that the Prophet said Abraham was circumcised after he had become 80 years old. Nabbi sallallahu alayhi wasallam mwattu ng'ayigiriza abasahaba n'abalaga n'ekifaananyi nti Nabi Ibrahimu yakomolwa ng'ali mu myaka 80. 80 years. Okomola tekutandikidde ku Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
era ekyo kikwataganira ddala n'ekiri mu bayibuli yaabwe mu lubereberye 17:9 okukomera kwa nabbi Ibrahimu. Allah said to his prophet, thumma awhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa. Era twakubikkulira gwe nabbi Muhammad goberera enkola ya Ibrahimu, eddiini ya Ibrahimu, okusinza Allah yekka. Era sebo waliwo hadisi ey'okubiri awo bw'okkirira, waliwo hadisi ey'okubiri. It is recommended that the circumcision take place on the 7th day after the birth. Jabir narrated that the Prophet had the aqiqah for Hassan and al-Hussein. Kati Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yalina abazzukulu be babiri, Hassani ne Husaini, bano batabanyi ba muwala we Fatima. And he had them circumcised on the 7th day. Bwe yamala okubakolera akiika abazzukulu bano ku lunaku olw'omusanvu ne babatayirira after their birth, olunaku lw'okuzaalibwa kwabwe. Eyo njigiriza Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Teyakoma kussa mu nkola naye yatayirira n'okutayirira n'abazzukulu be n'abatayirira, ate n'alagira n'abakkiriza nabo batayirire, n'abakkiriza batayirire. Oyo bwino yakala era yabadde yeewaanira mu kubatiza nti Yesu yabatiza ye kennyini n'abatizibwa, ate kennyini n'abayigiriza ne yabatizibwa. Kyekyamuleetera okukkiriza Yesu Kristo. Ekitabo nsoma kya 6 kino kati. Bino yansuseeko bannange. Ekitabo kansome eky'omukaaga, A Guide for the New Muslim by Jamal Zaraboza. A Guide to the New Muslim. Nsomera ku page 6. Si yali omusiraamu omupya. Kakati eno guide omusiraamu omupya kyajja kitanga teyagirabako. Page 6 waliwo heading yawe egamba ki? Other deeds. Bikolwa ebirala related to the act of embracing Islam. Omuntu bw'ayingira obusiraamu waliwo bye tumusuubira. Page 63 egamba ki? Kuba bingi awo. 63 egamba bweti circumcision, okukomola. Negamba ki kukomola? In some of the narrations that mention the Prophet, peace be upon him, telling the new Muslim to remove his hairs era bwino wali Islamic days. Nabbi yagamba omusiraamu omupya okusalako enviiri ze. The individual is also told to be circumcised. Era n'omuntu oyo ne sahaba oyo eyali asiramusa omupya n'amugamba genda okomolebwe. N'olwekyo omusumba fesi tujja wano kuleekaana. Tusoma busomi bwino, tusomye ebitabo 6 byonna nga biraga Nabbi sallallahu alayhi wasallama yakomolebwa nani yamukomola. Arrahikul Makhtum ekya Mubaraka Furi page 71 bwino wali, ekya Siratul Rasul ekya Dr. Mustafa Muradi bwino ku page 88 bwino wali. Ne tugenda ku The Moon Spirit ekya Mubaraka Furi eky'oluzungu page 21 bwino wali. Ne tugenda ku Concise Fiqh ekya Dr. Abdulazim Badawi ku page eya 3 bwino wali. Ne tugenda ku Fiqhul Ibadat biadillatiha fil Islam echa Hassan Muhammad Ayub ku page 19 paka 23 bwino wali. Ne tusembyayo a guide for the new Muslim echa Zaraboza ku page 6 mpaka 63 nga byonna biraga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakomolebwa. Jajjawe Abdul Muttalib yamukomola ku lunaku olw'omusanvu nga wezeze ennaku meka 7. Era Nabbi sallallahu abazzukulu be n'abakomola n'abatayirira n'asomesa buli musajja kukola ki? Okukomolebwa, okutayirira. Obusiraamu bulikiriya ng'ekyo kya bubumbwa kya butonde omukkiriza tayawukana nakyo. Esebo Sekanga tukweyanziza nnyo. Social media ebadde yakutte omuliro, abakkiriza abasiraamu nga bayomba buyombi. Tusaba Allah tabaraka wa taala atwongere okumanya. Tukweyanziza okubanga sebo otufisiriza yakadde nojja oluŋŋame abakkiriza n'abatali
ku nsonga y'okukomola. Nsaba otuwe ebigambo bye bisembayo n'akalowoozo eri omusumba saako n'abatuula mu tenti ye nga bamuwuliriza. Akagambo akasembayo nja kubasaba ab'ebitiibwa mwenna abatulaba ku Daawa TV nti ebigambo bingi bisaasaana ku social media naye nja kubasaba mubeere bakakkamu ate mutunulire omuntu byayogera bwino ayina wamujje singa ayina waatusomedde nti mu kitabo bwekiti bwino agamba nabbi Muhammad teyakomolebwa it would be okay twandigambe nti ayina waakoze eki naye yalinga ku nkuŋŋaana ezo ez'abakaayana ezaamutanulanga abasiraamu bababuuza obujulizi tebabulaba era kirungi bwino tumuleese yabuuziza nabbi Muhammad ng'akomola ani amukomola byonna tubireese katusuubire agenda kuddayo bw'aba wa mazima nga mwesimbu addeyo abagambe nti bannaye bwino namukoze eki namulabye era enkya ngenda kutayirira nammwe mugende mutayirire. Allahu akbar. Bannange message eno mugitambuze mugituuse ku musumba oyo saako n'abamugoberera. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa kathara min amthalikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.